الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وحير هدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أتنزل الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى يتسمى الدين والسلام مؤسس لموكا أبا مسينزا tewali mulala ayina ddiini gyayitamu n'agamba nti asinza n'afuna empeera mu mirimu gyakola egy'okusinza obusiraamu ye ddiini yokka Allah subhanahu wataala gy'amanyi mu maaso ge ng'abagirimu abakola bye yabalagira bagenda kuba bulungi mu dduniya ne ku akhira tumwebaza Allah tabaraka wataala ebyengera byatugabira bingi gwolaba olina byefanana bakufuna tonyiikaala eri Allah tabaraka wataala togwamu ssuubi yongera okuteeka obwesige eri Allah subhanahu wataala naye nga nebyakuwadde bingi nnyo musiraamu byolina okwebaza Allah tabaraka wataala nsaba Allah subhanahu wataala abeerenga sokusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama gwe tusabira nga talina bukyamu bwonna talina mbeera yonna emunyigiriza wabula Allah subhanahu wataala ye kennyini amussaako okusaasira malayika zisaba Allah abenga sokusaasira ku mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama gwe n'ojja mu nnamba eddako ate ng'oli mukkiriza ngana atiagani ya iladhina amna mwabakiriza sallallahu alaihi wasallam taslima sama Allah subhanahu wa ta'ala abirenga sukusasida ni milimbi nabu wa fi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama baduba Allah kutilo moyo gwange ne jamwe iki si kigambo cyange cyari kigambo cha rasul Muhammadi sallallahu alaihi wasallama usi bi nafsi namiro moyo gwange wanfusakum ne jamwe ukutia Allah tabaraka wa taala haqa taqwahu tute kudemo kutia Allah bisera bimu wabula ruberera wonne misana ne kiro mu bulungi boli mu nembere ya kazigizigi yonna toya ukana ku Allah tabaraka wa taala bado Allah subhanahu wa taala wale bigambi yagiro mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ngeyabyogera abaliwo nebatya nnyo
abali wonga abiyogera ne bava mu nsinga tebabirabyeko nechikwase nnaku abali abakkiriza okutusinga abawangalira mu kutya Allah abatayimba abatabetinga abatali amayirungi abatakwana abatakwata sukizi nefa abali mu ebyo byonna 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 ebintu bitano biri mu mulembe gwafuulwa leero saba Allah subhanahu wa ta'ala atusabi ngawa ebiri sibe njoko bisomesa hadithi ngewe igamba bango obudde bwa khutuba butono ate ngawa inzo okusigala ebiri mu mulamwa gwange benjagala mu hadithi fa ku sahabi aitiba Abdullah ibn Umar radhi anhuma agamba anti akmal alayna sallallahu alayhi wasallam betwafe Makka netugende Madina yasembera jetuli ombako wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala na agamba ya mashal muhajirina abange mwe kibina ekibinja kyabantu abasenguse Makka abagobeddwa e Makka ne mujja mu ekizairo e Madina okufuna obudamu khamusu khisali balamire ebintu bitano abatu urao mamhajirina islamu sifula yogola bomuzito abali bamaze okutuuka Madina bonna batuddena Abdullah ibn Umar mwali ba Uthmani ba Abu Bakari ibn Hamani ibn Awfi ba Sa'd ibn Abi Waqqas bonna batuddao nabagani balamire ebintu bitano Allah subhanahu wa ta'ala kibiina kyange kino ajja kigezesa n'ebintu bitano bino naye mbibabulira ko nga bukyali n'agamba nti wa'udhu billahi zulukuhunna ne ogomeri Allah nga musaba nga mwegayirira ebintu ebitano bireme kubasangawo bwe bafuna ku dduwa ya rasul sallama n'abasabira Allah ebintu bitano bireme kubasangawo naye nga biri mu mulembe gwaffe guno olwaleero ebitano Allah banaaba atusaasidde nnyo tuyinza kulabako ebintu bisatu tujja kusobola kufuna byonna bitano kubimalayo naye nga ku bintu ebitano bye yagamba bakusula sallallahu alayhi wasallam yagamba nti lam takuni lam yakunu mikiyala wa minzana abantu b'ekibiina kyange akhiri zaman ebbanga lye banaamala nga baganya okwekomako mu kubba abantu mu kulenga ne mu kupima siramu tuli mu khutuba tusobola gaziya bintu ebyo Makka be yajjiraga nti ebbanga lye banaamala abantu b'ekibiina kyange abasiramu nga baganya okwekomako mukubba abantu mu mirengo mukubba abantu mu minzane ne ku nkoba lwe matunulire waali wakolera owa minzane ateme ennyama mwe abapima enjola ze mu gye China abantu abalenga obutunda abalenga emiwogo abalenzi b'ennyaanya obubbi obuli awo mu siramu bwitirifu banga ne munaamalanga muganya okwekomako mu kulenga ne mu kupima n'agamba ku sallama illa ukhudh bisinin Allah fajja kubaleka mu nsi kibonereza ekisooka ajja kubasindikira enjala ajja kubasindikira enjala enjala twagambanga nti erimba eruweeru abatalima abali abimusa abali enswa naye enjala eri ematanga ematanga enjala eri ekyazanga muganda agamba efuwa malenge naye nga efudde ku ki abantu abasiraamu abalenga abapima abateme ennyama mwe muleese enjala mu nsi esaanikidde ensi yonna twagambanga nti akawunga kaaba engulu kati kafuuka kaaba emmanga era bwogenda ematanga twalina akawunga tebakwaniriza basanyuka nga balaba kiro 50 ezakawunga kira 25 ezakawunga enjala evudde ku ki abantu abalenga abantu abapima mwe muleese obuzibu mu nsi muno mwe muleese obuzibu mu nsi muno ekibonerezo kimu kukulenga n'okupima n'agamba ekirala washiddatul maunati bwe munaagaana okulekeraawo okuba mu kulenga ne mu kupima Allah ajja bateeka mu bizibu nga byalubirira mumbaka yagamba sallallahu alayhi wasallam Ibn Umar abigamba abiwulira abitutuusizzaako mujja kubeera mu buzibu nga bwalubeerera obuzibu bw'abasiraamu tebuliiko kkomo tebutandise leero naffe twabusangawo nga juma nezukuli ekutte wansi ne waggulu ne waaliwo entalo ez'amataali ezo saazirabako nga bakubagana emiggo unagamba teri kuyimba mataali bano bayimba
Nubela wetaro okusala zuhuri nogatta kusala juma nogatta ku zuhuri hagamba zuhuri razi wosa de juma zuhuri ruwa ne bakubagana emigo wali wentaro ezabu yo mu busilamu okusibira kalenda nokusibira ku mwezi ezo tizwase mwazira bako musanze wanu zabali zaba kakuza kakuza luwimba mwezi musanzeo ninga tutwala bako kuzanamu silamu nagenda muzikiti ne mundu nakuba masasa abantu abali muzikiti ngayagala guwa mbagobere gwaba namu nga next time wa imamu kasozi nsaba Allah musasiri msajja kulede nyobu silamu chikumi chikumi chitawe mayiti yao mumuliango guwa muzikiti kabuli webajitika ninga yakuba abakuba silamu abu yali musilamu yali musilamu mujja kubera mbuzi bunga bwa ruberera bemba mu ruwemba nemuna mugena mukamulegeya nemugena mudala zake nemugena mukasi mu murumba nemugena mu mukazima sema kula nemugena kati musilamu ebuzi bubuvudde kuki al nabi sallallahu alaihi wasallam akikugambi nemugena gano kukikola era mudemu mwe walane kibuli Kampala mukadde sawa ya queen na kasero nange nyine wange nange ndi mufutire nga si wane waham nange nyine kitebe cyangwa gikiri lwaki ze sibira nacyo ngene galabuza afunyo wajyo juzi wane yakajya mu dawo tuli muzimu bolubera lwaki mirengo na nkoba mwa bapimengo ye nkoba muzi kuba zirimu ziringe kisanyi zirimwe bango tokubalukoba ne lutula ku rugoye atunda butunda buvunda buli munda muogo mute obunga bwakaso mute kamwe bwa muogo ebinyama musamu muwemba sementi musamu ebumba ebizimbe bigwe cyane guru nenga muri basilamu be munakole ebintu ebyo ingala yo kusoka yotugirabye ebizibu ebyolubeera tebikyaliko kubuuza ebyobusiraamu byafuuka byakuyonka n'agamba ekibonerezo ekirala Allah kyajja okuleeta okulenga n'okubima wajjawulusuluthaan alaihim Allah ajja kubassaamu abafuzi nga beekubiira kati obufuzi obutuuse obwa Uganda n'obwobusiraamu n'obwenabirimbi n'obwerubaga bwonna Allahu akbar tewali bufuzi buteredde nga bagamba nti simanyi luwumu tasobola kujja Namirembe ababeerawo baganda busiraamu oli natugamba nti mwakola nsubimu abasiraamu ennonda yammwe mbi tetukkiriza fe batali basiraamu kusembera batali baganda kusembera ku kitebe oyo mwamujja w'omugisu najja natuula mwamuleeta mutya tanti bwetulonda ffe nti ennonda mugikyuseemu mbi siraamu najja nagamba nti kyenalabye Kampala mukadde teri akolawo nga si mugisu nga si musoga nange ne mmuga ndigende ekibuli oluyenyeyo omugisu akolerayo geno musangeyo nga mugisu nga likitebe kyekyobusiraamu ekyekibuli tekisoboka abakulembeze beekubiira bali ku mwana waani ani yakuba ekikopo ani yampagira nga nzija beerawulira tetukulembeza tetukulembera busiraamu lwa busobozi si lwa busobozi muntu kumuteeka waalieko tulina abakulembeze abeekubiira kababeere ba state council kababeere bawa jawulusuluthaani bavudde kuki kubba abantu mukulenga ne mukupima bemamulaba ensalo nga sibali bubi temujja kubagana ne mwemalawo temujja kwetta ne mugwawo mulikiraawo okubba abantu mukulenga n'okupima Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuleeta nusura ye obusiraamu butereere ensi zonna ziterere si Uganda yokka ne Bungereza bakaaba ne mu America Lady Indians bakaaba bakaaba ne America wali bana Iran nabo bakaaba mu Bungereza abakulembeze beekubiira tewali ayina mazima kivudde kuki ensi yonna etunuulire mu kulenga n'omukupima Nabi Nagama sallallahu alaihi wasallam wa lam yaqu ahada wa ad rasuli ibanga limuna amala ngamuwa ukaje kundagano ya Allah nombaka we shahadataini ze mwakola ne mwaukana kundanga je mwakola Allah tabarak wa taala
Nimugano kula muza mima anzala Allahu. Aba siramu temula muza kitabu Qur'ani Allah chiyas. Musomye nyo. Wakusinga abika tumu. Musomye nyo kusinga basomele kitusi. Nimugano kula muza Qur'ani musonga zamwe. Buli nsonge gwaweyo nakoti. Buli nsonge gwaweyo nakoti. Bumugamba bakatuliki bote bayomba. Abakatuliki basinga mu bulamuzi. Bibali mu judgment abakatuliki. Nebe nsonge zabe ngazigwera rubaga. Ngaba basiba ne bamutwala mu rusirika enna mugongo ne musibe miezi mukaga faza. Nenga mutimutegedde. Yagenze kusirika. Bachi boba sirika yomu neberanga koti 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 zi mugenda maba siramu zini mba siramu magule titebulia musiramu Peter Odoi musiramu wachibala mule nsunga za mwenga mwenja kufuni mirimbi tugende mkoti batala mwenye eyawa wale machisule bakulachi basemudu bakulachi Abaso masari yoku la mulobu siramu musiyo naba ubakali musoke. Baraja buka kuza. Kati bala mula mese, bala mula mbuzi zidide maragara, bala mula chie. Mnoke mugende makoti. Siramu mwia ngamba. Seke toja mkoti luachi, tumuzikite guoku hili ya mungamba nje mkoti ya nyoko. Nangani seka wayuzo huku vumanti, nja kukonge la tene ikirala. Nse ngende mkoti nga baseka batunde na baine mirefu na majuba basume na madina beba waba baba baseka wa muzata bagundi ono omu ndeba beba waba nene ugo wabi na mubaji neva ndeva aina ubo na basume na madina buna baina majuba nenga maguli ita inajanaba ya mianka kaga ya tulamuda nse ngende mweye koti nangasika na kuda yoku linja mbimazi tindu ina magezi koti koti wina koti za mweza sari yata inawe kwa makola nga tuteme kwa mtu mkono nga tukumye mwenzi mayinja Uganda teja kukiriza nete musobola kola sari ya mwe mwasome na chogenda mwuniversite ne mumare miaka kumi miaka etano musamuso mwita madiguri haka gendo kwa minyiro weli Allah agababuze te musobola kula mwena nsonga za mwema wa siramu Yesu nga tizigenda kugwa ebanga limwa namalanga mmera makuti timugenda kugwa kuntalo za mwe banga limwa namalanga muganye okulamuza Allah biyassa endagano yimwako ne Allah tabara wa taala yo busilamu majivako Allah tajja kubalika tajja kutaka okuyumbanga na wakati wamwe nga kwaluberera basa bainahum Mujja kubera mu nyombe zitali ko komo nga muganya okula mu leddini yamu. Buyo nakulu subera mu muzibu w'Isilamu. Wesende baziridde ate mu wabaloya. Kayonda yatwala mpifirifu. Kuluwemba ne kakoza. Katende natwala mpifirifu. Kashkoza ne luwemba kayanirwa bwa mufuti. Nenga abalamula mulamuzi Peter Odoi. Yali mu ntebe Presbyter Charles Nguvini yaliwo sekretari wa koti Harriet Nkwanga bebaliwo abasiramu tewali n'omu abasalira ati omusango agenda gusala atya lwaki mwesima mu makoti mu dini ya Allah nga nsonga nabi yasiba wadda Mama winenka na fi saifu ila Allah wa rasul insunga muzizeri Allah mwina Qur'an mwina hadithi lachite mwira mula milioni ana nezigenda milioni ya atano nezigenda temwina kalwali lukenka na vila maria temwina kalwali lukabu silama kenka na vila maria sigamba chitufu sigamba ansambia temukali rudawa temukalina sende zilagawa zigena mubaruya Mwini bategevu nyo era mmanyo obusiramu n'abanyo mwenge ne baba singo kumanga bala mulebi abwe koti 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 elimu ani cha elimu swaibu elimu Yahya Lukwago nawe ba Yahya Lukwago ba muzata saba Allah kusasiri baseka chivati ba Haruna Jemba mwina madiguri temwina kusoma na kula mula nsonga za mwe mwine mula mulezeru baga wa musubula
mugende muziramule siramu tusu edini ya Allah fike nyi tukira deko lutalo abajirwanyisa bali wabali bateredde feba nyiniyo fetu kutibi talo kujirwanyisa wale wa musiramu mwali mu Uganda wano sija kugena manyage ewaka ketu yatabulayo nafuna sete mpiti livuna agenda muzili musunni najiingiramu natunda muzili mugalozi natunda masigidi ya lidina natunda bizimi bende byali yawo nafuna obwimbe bwese ndalo bavu munuma ensonga ze sembabule yazirimu batunde sembabule musilamu yomu nakukumba obwimbe bwese nte nagenda zimuweddeko kati atayagala andala lwacho bero omunga bulira mugu buli kyo musilamu kyonna ekikabya abasilamu muli ne maka bagende miundi munana okutunda wali obazi mbakeze okusawa ya kwili kaketo na batundawo na ye na ingira Yusuf Shabdini muzini musunni ne batunde ya muzini musunni sibi nebyo ke byalidina byali bingi nyo alidina ntundi muzini mugalu zeteriwo nyumba flat ezali wozo neza pake no wansi kumale wa chiseka yo muntu yomu sembabule ye muntu yomu gusilamu gwe togenda genda wa Allah tabaraka wa taala gogo lotemesa buli muntu gogenda awali sente yo wabira bera malokola mu vyo nali ya sente ne batuna ne banga ngavayo ngadda wala ndili mampa ntono kati yakala bamwongere ko bamwe ntono ngagaba ne sembabule kare muri mukoti muse badde mu ndi mingi nyo Nenga mtu wa basilamu banamwe baine basekato bikunye bisilamu ante byasoma uyo loyani Joseph bakabulindi gwe kyali gwani nze kyali suwe mwa mwe tubikunye bakubadde meka obukadde bibyanaga bambadishi kumwata nga bazimba kerezia ngazite magana mwembera muzikiti giri kama tafa amata ebinja waguru gukora guti guvire kubo nti seba gwira ne gugwene mabega ne gwene magwira bayita mukobo Bogendo gula banga guli kebi itango maga maga kasumero Nkoko buwe ingi na mtu sovula jiku atiramu Kumuziki tiyogo guli kebi iti waguru Sina mtu nazu kukadi Mugenda kutegira didini ya mwemusu miba seka Allah genda babu uzeche mwako la kubusiramu Ngabi yebio Nabi agama sula salama Nagamba Allah musasema nagamba anti Bimuna yungilu kubanga muli nyidini Allah tabaraka wa taala Ngamwe mwenye wa siramu Siramu yebuza wali ila Tabuza watali labu siramu mumasu Yebuza wali ila Ni mfuku ndagani ya Allah tabaraka wa taala Nimugana okulamuza Qur'an. Nimusala wabantu babalamulira ensonga ze dini ya mwe. Mugende mubere mu dini ziri eno mugiveemu. Siramu mugende. Edini ya Allah mugiveemu. Niyo kugamba nti gwe inakulya buli mu busiramu. Ate kirela basiramu. Tuganya okutegeera fa basero nga tusomye. Ebintu bya busiramu ebisinga obungi. Tebiri mu mikono gyaffe. Ah, kagubere muzikiti gwe matanga. Muzikiti gwe kawempe guli yao kutano. Abagalo guzimba basilamu, abagano guzimba basilamu. Babaga muzimba wano mwino wananyini. Mutuwe chapa muzimbewo kitaffe mwamu yikiriza. Kagalo milioni 15 tufunde dinia tanulula nunule ngabana batundawo. Temufayo Ah, dini ya nuru bukade na yumaona gati hafe unu aki ya fe temu inabi wandi kubia miziki tigia mwe mwisa mikono mumasu haji suwela tu Allah akbar la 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 tadike nchi uku zimba mwumuta inabu ananyini siramu ne mujamu yusi mu Uganda mwaso kubu katulichi ne muso kubu kulisitayo ne muso kubu 7 CD Bili mabege miaka atanu atanu fenga tuwa jada Mina uochi Batuwa Banafe batuwa Muganda familia yatuwa
banafe batuwa abayidi batuwa batuwa wali batuwa wanoba baba wa mutemu ina mikono muliba maskini bayile kayo ndio kubawa silamu bayile kayo ndio kutuwa nitukuli ibiafi nari kusawa ya kuinta ina kakudaka kiyakula nari ena kaso tanaka ya kudaka kakakozeu nari luda wa batuwa baba wa baba wa batia ani ya gabi rubaga ani ya gabi naganama ani ya gabi labe abe kitofu ani ya bagabira sevi nisile gende buke mokaba maziga nse ngenda omu ligyo neva mumiluka ninyimira nentunula butunuzi nentambula ngende buseka ninsala nengkoma we Kampala buke mowa jojuzi wan University Tinta. Islamic University in Uganda. Si ya Uganda. Baji umuza obu umuza. Uganda. Niye ezabali. Bakoze wane mfisi. Banga bayine ruweru. Bayine mukono. Bakuli star. Bayine nkozi. Nego musilamu. Eyamu iruwa. Ayu yamu yawa in Uganda ya tekeba mu Uganda abagiteka obudde bonna bajijjawo bajijjawo lwaki muganya okulamuza obusiraamu mulamuza kooti ze musiraamu temugenda kunda bako mu kooti ebbanga ne mulimala nga si ya busiraamu Ila mfuma mutitizi awagireno taina wagwa buli wa saidi ajibera mkani mbele kuya wanzi kuya Allah nambaka isaidi jengu wako ni bangali muna amala mwike njini nga muli edini Allah mujiri njidida muku watobu titimbe wensimbi ni mbuwa baruoya nomu na muzine mumuli isayo vachikede zia tizebe zina amangi zite magana mziki ya fijibere wajitio teba siramu chino shibademu kutuba yange na imba la amira buli ayina wali nga wali omuzikiti gw'obusiraamu genda obuze kyapa kyawo buli oyina woli semba buli mamigera rudawa emanani buyende muziki mujirina niyo buli omagenda abuze kikole ko nga gw'omusiraamu obuze kyapa ky'omuzikiti ogwani akirina emuzikiti bikumi bisatu bibiri mwata mtizina tegina biyapa ataba kubye biyapa mwifuwa na kumbeze babu siramu chapa cha mtishwali ligarabuzi tishwali ramiru umma tishwali remuba jiruwa chochi munga yabaya chigula spilmo kanyo sonda sente za gula wawo mwifuwa nila chachi mwifuwa biyachi biyapa mwiteke mbanka ebintu by'abantu bonna ababa singa nti nga bakoppa kuffe ebintu byonna ebikulembera eddiini zaabwe ebyapa teriina kyapa kiri lubaga teriina kyapa kiri na mirembe tasobola kuba nakyo biri mu banka nyina baalo ya kumi na bataano baba naatubba tubaveeko basobole okuteeka ebyapa mu banka nguyise mbaalo ya basiraamu weebali banalukoola bahamu mama dinsere ko waba roya ba wabo mama dinsere ko Allahu akbar silamu imbera je tuli kee kabi amaziga ne muganyo kutegere buki nyusu bakire muganyo kutegere kinyusu bakire mugende mutwefete bya pa bya muzikiti Oso somola kuchiko matoi na sente twalo buvunanyize mamu kunganya abasiramu buli shebe muziki tukufune chapa nete wali chapa ayete mwa byapa bakulembeze babu siramu sibi yabwe no uzima masigiri no gandi gundi yagenda okugula uze ngizimbe yo nabagoba jezimbe ejange mu byalo nidu si qadhi simu yitanga ni mamu oli nti sadaka gwotu sengere tusali Nye muzimbe muziki tukwa mwente amiru ama tupi mufuti ya gendo gugurao. Ne mfumbe mele mafuta transport milioni nya. Ne mfumbe mele kuliko ne mbuze namba. Noba mbubu tekao. Na sambe ngato na ingila muziki na sala kagua. Na tambula na agenda mumu wadeze muzayo neza mulese ne mele jaride. Agula ugu achi ya guzimbe. Agula ugu wa zimbe. Bakule mbeze ba zimbe.
Nyeguli luda wagwa zimbi asala buguwa. Mwimulia mchero ugwasida basigade murujaba ingede mudamasi bada pira bada basimati. Nade yonga agenda kube mpi. Kusente za basidamu abanaku. Kwenda gulo muzikita gulo zisajja gugula wona bagana. Nguguzawo imamu wa muzikiti. Uwa mtu kuchare ya singo kumpa sewa ya singo kuma matafari ya amanyi nga samba masami na vigiri. Munga tigula u. Seta siri siri ima tigula u. Niba mwaguza ya mzikiti jachi. Jachi. Nisunge yeso kaba sira mkuru ane. Sunge yoku bili kulenga na kupima. Sunge yoku satu. E prumatizo bu sira mtegerewe zino kubira. Nisonge yoku nasikia ya gara batu wa. Muna mkula chimukula, muna mfumane, mkula chicho na sagara chigamu musilamu kwa tuwa liba nafe batu wa. Haba uwa. Miaka chikumi mchinana bacha kuwa uwi. Chikumi mchinana obu sembuli mu Uganda bacha kuwa. Mumbuli leba silamu kakutu bewedi. Chimako nangaba silamu Uganda. Bune busumiro bwigombe baba nyine baba nanyine kibibi yss gaba nanyine gabantu kibuli ss ya bandi ya muntu wali wawi leo bwana yesumiro gamanti mwana wa fano musilamu anasema afiliyo busilamu buli mwana ino kwambala badge eri kwa mwezi ne munyenye ni abana babo bwangade mu misalaba nasoma paka senior 6 nga ina badge eri kwa musalaba guli mu nyumba. Mnyumba yo mwasalire swala mwasomera adhikari nisomira laba silamu mwasomisa basika kuluna kuhuluo kutano nisomira kwa nago obu silamu futuwasoma anga utuwasomira mwishita chifuji ngatidi nisomira laba silamu nisomisa kuluna kuluwa juma luakuna bwana babuze. Abasomera kabiji, abasomera natita, abasomera mchimanya, abasomera ebwala, teri somero lya abamaseka dafumisa ko nakulwa juma. Iyo nayo ndwadde. Nimuna basika bagendo kubera baseka benja ba muvule mateka ku parade ko nakulwa juma mafuna kaunga. Sama kaka kitundu kulwo kunanga batuta. Juma teri kulingira mchibina tugenda kwa mukaga. Ya umu sabu tekende ya umu silamu wegambo na kurusoka muwiki. Liba tukemele njala, liba kemele abanabi. Ni umu ana seka liku milari ekachiri. Kufrai dhali mchirina. Andi kama miteke, mwachi kwa miti negana. Andi ulese salia. Situali, filotuasu metuwali kafu miti. Tezali wu. Ya ina yaba zungu kaga mwebi. Nina soma sinama kuifuga. Nga yaba zungu, bote mwanu unafuga. Nga msume rogo, nati kasume wakutangu. Ngati yaba kuwata. Madina yezami katereki. Batikula batikila salisa thanawi. Eminentis batikila thanawi. Nienga habana ya umulujuma. Babi na mwivina. Mzambi mwasila mwiliti. Timugenda kutiri hila. Gizu ya kreshi ndi bakugani. Niyo ya anti-sachula. Anti-sachula tikiriza. Ya wajikuwa ya kone yegana. Machukala kodi. Akuli kauli hadha. Sama Allah wa Allah wa Allah wa Karim. Alhamdulillah Muhammad Malkam Middin. Asallahu alaihi wa sallam wa la sharika la. Wa sallam anna Muhammad abdu wa rasul wa ba'd. Tendeza Allah barak wa ta'ala. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ajukufuna nabuli musilamu ku busilamu oboli wani oboli wani sendi wagundi sire wagundi sire wa tiragenda kuingira kabuli na mubaje tiragenda kuingira kabuli na galabuzi wa damiru umma kusuka kamuga buli muntu ogenda kubuze ba ku busilamu mufrada oli bwana munigina babu kubuze ko ngo liweka mukabisha dikibuzo ndabado wagirani. Bamufiti ba Uganda ba Amiru bado wagira mukabuli tekiri yo basilamu nyebigendo kubuzi bako dobitegede musilamu wa madini ko kubuza kudiyo musilamu sigama nze sowe nze madina a wakola chikubusilamu genda mu maso bakulage ngatwe nana wo limbira ngago wabukotogira ngo kubulwa anyisa
silamu likirawo kulia mubu silamu mulikirawo kulia mubu silamu silamu mpanga ide mudawa ndi mumuzigo kanalinya kedalu muzibili nalimulumu emu nina linye data nimulumu zezi ni emu mpasende na entabu genda musilamu gotambule ogende namigero ogende ekibalo ogende bududo ogende rudawa ogende buyendo ogende makanga ogende ekidera ogende kabalo ogende munagano ogende kisoro obuse ku buyondo ne musilamu nembangande mu muzigo baga mtu wese ndi buyondo apa silamu sina nusu gingenda kuli yako sirina Nye musimangana mangana mujakubuzi wakubusilamu dini ya Allah che mwakolo kulaba wakola chege ende mumaka mwino bulindo bwese mumutu ende kububina noga njagale mitwala atano musilamu mwaso boloziwa nena akumba na agenda yita mufti agende kanga ingire nyumba na mwa milioni 5 baba milioni 5 neko ko mwenda ezirimo bumonde munda Nembuzi bili ngati wazibazi nenga zaide uteka ukavera n'obwambe Allah chagendo kubo wagabira wagabunanga bakomeze bo busilamu zimusilamu nkola seminar nimfumba rumonde namazza gebi domola n'obuvera obweru muteka amazi twalimva muwa mumonde namazi mukavera telibya takibira Mudoka nefa mutamuze bigere mayiro munana yatufako mayiro munana bigere bizimba ojja kubuzibwa kubusiramu musilamu ibigambe binabade bikuru nyene bude butubeddeko hadithe imwe bintu byonna bitano enkuba eganyo kutonya enkuba etonya basilamu si yaffe ensonga yabadde ya ntalo za busilamu ate sinana kinjogedde mange neggulu nayo gedde birala kati kati njogedde birala kwalidi na liyo kwa na yoge debela kwalidi na katani njuge debi binji nye biyobo sila masidamu binji yutu ino kumanya binji nyo binji ya lafuma singa yonoku sila sabachara nande bademba mwebila lebisi gadeo nienga hadife ni mwebi nitu nga okuwa obota yusabi kola biya wenzi yusabi kola biya wunu nifama na bagenda mbikesa bada bamba denje kere kumaguru basa kila abalizeba ini mvili bateka mwe ngudo Allah jekuli hinduwa dinkambu zeba talo wakaba fedda baba soka Zeba talo lako. Banga ni mulamalanga muli mani mungano kuwa zaka yebirimi. Ni mkungula ni muli ya ni mutima ni mungula kawundo. Allah jakuzize nkubo kutunya. Wala baha ilamu ya mtu. Singasi bisolubi ya Allah biya sasiri ebiri monsimono. Ulobu jemu wa wasilamu. Singi nkubo teki atunya. Allah nsolo nkubo atunya sayabi solo yabi kere. Ya mbuzi kula kumudo guli kwa mamaza kutobie. Ni nkubo muli ya meroni. Muli ya miyembe, muli ya kasori, mpuba siya mweko muli ile bijajalo. Allah atu njisa ya bisoro. Diyonga muta nisoku wa zakaye mari yobu limi ya bilimi. Salamu tegele nti. Soka za fezobu, salamu tila genda kuzikotele lako. Uja kufike njini. Temuku ba muntu, banga nabiya gama salama salama, ya sabi Allah, ebintu bisatu. Ninge na kuwa kubibiri Yabisaba Nabisaba Allah ganti Muhammad Mbikuwa di Afeche mba nkuwa di Fili ya sobala kuchizayo Temunga ya Rabbi Allah nkusaba Abantumwa mwene mbe guwange Baba ngaba kunyiziza Wadime kuba zikiriza mulundi gumu Ngaba wakula abakule mbeda abalutu Abanuhu Namunga ni Muhammad uchisabi mpi Nchikuwa di Nyakuba kuatanga kumpola ampola Sijabba zikiriza lalu zikiriza lumu umundi gumu. Nani Allah nkusaba ti. Abantu bechimi inachange ti. Obaneme kubu wanguza mudaba avudi bali. Allah nkusaba mudaba wangi subu silamu. Afimubu benyini. Maa muna wanga wana afewe na jana wa wangi sa. Mwja kweta antala mwani nga temina busubu zivu anagana na bo. Na mgani nsabu uchimpe nga alwangi sobu silamu. Afamu bobe njini hawa silamu. Allah na Muhammadi nchikuwa di. Atechi nkuwa di tiri ya chizayo. Mulu wangi sobu silamu. Na yu manyato yuna onifaki. Muna mfusi mubinyo. Ile ya genu kusoka wasi kutubu ya jahannama. Fukuzeru takubu silamu.
Omusiraamu yenna manya oli mukulembeze oli kiki kyonna w'oli. Sina mbukuvunaanyizibwako. Nti by'obusiraamu basiraamu. Uli atwala butwazi bibeera awo. N'atwala butwazi n'alya. Banga tebiryeko agenda kumubuuza. Temwabigula tebibaluma. Naye nyine abitunda talumwa batu wabubi. Nze siri musiraamu ndi musiraamu. Babi wabaki basiraamu byetwalidde. Temuvunaanyizibwa mugende muntu ne baloya kumi mutule mutu demba baletere banonyereza ku mutu byennebyo tubiteke mu banks tuvibabe kule nawe agenda okuba ekyapa ky'omuzikiti gwe wa moto kimwa mufuti wadde buyondo kiteke mu bank oba loya asobola kitereka ne basiraamu tukoye okubagana emigo tukoye dini ya Allah okubeera ekisekererwa ngekireeta obuzibu kiri mumwe koti ze koti enda kuwaza nnyo nitukwata obudindo bw'ensimbi tuwala looya batuwoleza emisango wala omusajja bayita gundi kardinali ngatemana bakuzimba masigidi naye batajja biro omugenyi omukulu awo balina maulidi ey'amaanyi ennyo miliyoni nga bina Nagani hii, mwete kule domu, kule wano. Ngati wali kazimba, mkukume nga gatu ingira muwe ya bagamba. Mkukume agachi dagadaga, aganye nyomuti. Ngagava mwusiko negajawa mchidara. Nengo leso muntu, agendo kusikirida. Mwilema ule debu kadewe kaili nati mwiso mgenyo mkulu ajabe ilewo. Nenga umumulese musiramu. Allahumma alhamdu. Ngane nyumba yojo usulamu irungu jesinga. Tuwanire obusiraamu mali yafikiwanire mu mitendera gye tulina okusooka okuyitamu. University ng'ekyali emu e Makerere tewaalingayo lutikkira lwonna lw'abaana nga Lubaga na Mirembe tebasindiseewo faza Reverand okebera lisiti yamuntu abagenda okutikkirwa kati bakolezaawo. Faza nga bamusindika n'akebera abaana bagenda okutikkirwa basomyeki ono asomyeki ne balamu kereziya be yeetaaga yesooka obbatwala ne basasula omusaala nego toyina muntu yalagizeko Makerere mufuti simanyi watwale yeetegereza bagenda okutikkirwa abasiraamu alabemu obusiraamu gwe bweyeetaaga tikiriyo gwoba akola development ku Supreme Council yasomera kabiji tasobola kukulaakulanya busiraamu tasobola oyo byenteekateeka yasomera wa yasomera gindi eri bugembe tuteekawo butesaawo aplaningira obusiraamu taliiwo muyondo alifu betefi ebyo si bibye اللهم صل محمد وعلى ما كنت نقم من مغفر اللهم بارك اللهم نقم بلك انك حميد مجيد ربنا امنا من قلت وتبارك الله من الشاهدين ربنا فينا ظلمنا وسلافنا في امرنا وثبت اقدامنا بسم كف كم كم خافين ربنا اتنا في حنتا وفي احد وقت من وقت صلينا اللهم تصنع الله اكبر الله